Sara taina tweet. Taina yu social media by the way. Mm-hmm. Aba ku email. Mm-hmm. Era sokezo lako namunkekera. Mhm. Ubo yakaranga chikugamba. Email omuntu agamba ngantu uno sare uno tweet ye mboba onsedikide WhatsApp. No. Yako sa email. Email namunkekera. Waandika ko WhatsApp. Eba email checha muingira mbongo nakwata kukubira simu. Mhm. Echo chimu. Mhm. Museveni aina bahandura na yenga asoka era zimu bazimu sindika na isam. Museveni. Museveni oyo. Mhm. Ochura chengamba. Muhoz bamujja kesim yeye wandika taina wadda handling omuntu yeka muhozi gwaina amukuba bifananyi namulabira bumama tali yo kuba no mwenge gwe yagwerabira ku kibuzo ona wadde yiye yesemo gwo kaka sote ati uyo umusajja bya wandika yabiwandika anti bifanaga na musiru tubi kichenjogedde era tubitwale tutia kubanga nina abantu bakuli umusajja agala tusuno Saja bichivi ayogira. Ohulira. Abantu bali concerned. Olumbo ti America omusajja yagala tusa. Bana Uganda bakakaseba ti anti omusajja byaliko oba byawandika yabiwandika. Ko otuogera ku adumire je. Neremi ngogera ku Damian Sose na kusomera neno tweet ya America jibamuzemu abantu bagira bane tugenda abantu sumuruka. Aba America je. Iyo eyo kubiri. Tujja jituka. Tujja jituka. Kakati. Ujiri nawo. Owaye. The answer was Mr. Seguya. Why? Fever Uganda Limited. Company yakakasibwa government okutwala abantu ebweru yetaaga abalenzi n'abawala okola mu ggwanga lya Qatar, Dubai na Abu Dhabi. Ngaba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, neba security guard. Wabulanga emisaala mirungi ddala. Jukira nti balondola n'okufaayo ennyo. Eri abo be batwala ebweru okumanya ebisingawo kuba ku nnamba. Noti musanvu mukaaga nnya, emu musanvu nnya, ttaano bbiri musanvu oba noti musanvu nnya noti, mukaaga musanvu bbiri, mukaaga munaana nnya. Basange offices zaabwe, ekitende ku mwenda Entebbe Road. Muna Uganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri ku esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa gwo guno, nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano. Online business. Kolera awakawo. Oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo n'ofuna akaseera n'abantu bo. Ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okolera. Ku mutimbagano tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako weebali okuyisa mitendera gyonna okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 2463 kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuzeeko Okay, tubanirizza akonyera je musinzira kuwate ya mtu aba ku mukutu gwa Uganda byogere atunya kayo bizdom official amwe banyemwe bali de dala tubakuze subscribing sharing commenting sakono ku nsomo mukutu gwa Uganda byogere ku nsomo mukutu gwa kayo bizdom official twagala okubeya yanza nyola dala abange kusaidi yange bemale banga gasibawuliza ko lwe milimwe jenja ulo lwa bimwe ebikukwata wano ne wali ngatetu kyate kayo bate tuchakola ngalo wetu akolanga every time naye mukaseera kano mukyatumumiikiriza tubalowoozaako nnyo era omukutu guno mutugutwali yaddala nti yali sitepu y'amannyo okuba ate nga tufuuka kye tuli era mwena mwena abatandika naffe okuva ku first day paka na kati n'abo abafuna notification ne mulaba mwebale nnyo mwebalire ddala nsagala okuba ate nga mbebaliza ddala sikwebaza kwonna nebaza abali ku Kayo Wisdom Official abatambula naye ne mutambula n'embeera oluusi ssaawa tezikwatagana na zammwe olusi ne mulaba nga atadde musawe sitali za bulijjo naye ne mugoberera ne mujja mugoberera abakomentinga era mmwe nammwe abali wakati mu kuteekayo obubaka obugenge wabula mwe banyemu bali ddala naddala mmwe abagezaako okubate nga mulaba nga kye tuliko akirina kye kitutwala ne mutatandika kujajinga mu ngeri emu obendala mwe banyemu bali ddala nze kakalamu de ansa Remy Ntambi ndi naye
ne mukuru kai wisdom naye tuli naye unako olwalero tuzze nate mu show eyenjawulo je tugenda kwata tu discussing ako wakati mukufuna ebirowozo byabantu bana ababiri mukwebuliziganya okwenjawulo tukiriza nti je tuzze okwogerako mwachiwuliddeko era buli omayi nendowooza eyenjawulo naye mukaseera kan tugenda okujutuuka wano wamuli nga twagala kwongerezaako tuweko ku story buli omwa weko ku side of side ye gyagezaako kwata alaba mu kintu kye kye tugamba nti ekyo twogera kye kyenkomeredde nti kyoba oyina okugoberera wabula osobola osengekamu n'okunoonya ekyo ky'olaba nga kikugattako n'otwala ekyo ekitakugasa osobola okubate ng'okireka dani okulwanagana n'omuntu nti ategwe byoyogedde ategwe byokola biki nabo be nagezaako okukwata nga mpulira nkayagamba nti waliwo abamu abali wakati mu kulaba nga buli omu kyataddeyo ekiri wakati mu kuwakanya oba mukuli mukwogera obutali bumativu oyiri gavumenti kyegezaako okukwata ng'ekola gwe ng'ogezaako kinafuya oli waddembe okunoonya kwabo abakuwagira kubana oba abawagira ebyo byokkiririzaamu kijja kukwata yakikolera ddala obulungi obutagambika so mu kaseera kano tuli wakati mu kutunuulira tweet oba tweet ebadde egezaako okukwata ng'egenda mu maaso ku mukutu ogwa X nga eri wakati wa akulira ekibinji oba akulira eje erya ekulu erya Uganda UPDF omukulu amanyiddwa nga Jeno Kanairugaba Muhoozi nga era ye mutabani w'omukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda mukulu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni so wakati abadde nga ajja kolanga ebintu ebyenjawulo muze ne ntuuka okubeera nga nina ebibuuzo bingi byeyagala okubate nga oboolyawo nga bwe nkiraba ne bannange bwe bakiraba oba bo balina enjogere ey'enjawulo gye bagezaako okubate nga balaba mu ngeri emu oba endala njagala nsookere wa Remy Remy lwaki nsookere wuwo nti oli brief mu kweyanjula nzikaye wange mumanyi kuva we twatandika nedda so gwe omaliriza ajja atandika tweet ajogereddeko ebiga tugere mas tugere mas abandaba abandaba ninga ga tweet tentwale mugadishu tugere mas obba abandaba nabafuliriza edovozi Remy Ntambi ndi ku mukutu omuganzi guno ogwa Uganda byogere bana Uganda batono nnyo abasigala ku mulamwa n'ogwa Kaye Wisdom Official bakola omulimu gw'amaanyi abantu abasinga balina pages zaabwe naye baatya abamu baalya kati okugatta ebibiri abamu baalya abalala ne batya so tubebaza okulaba nga mugase tafali dene tugezaako naffe kyetukola Uganda kubanga ate katuwafuuka musajja mugagga nekayeddasebwafuuka basajja bagagga waneeno tutyayonyola bulungi munatumemesa abanatuyamba obugagga buva eri Katonda sebo temukyali ba bulijjo naye era twebaza Katonda nendoza bano tutya nnyo bano bagenda kusabiriza Kampala ate nabo bali bubi ate nabeera obadde obawa ne bw'obadde Kampala kati tokyegaana Katonda yakusuumusa eddaala abanda bano abampuliriza eno programu mutusonyiwa obunaaba buyiseemu nga tebusanyusa ne tubyogera ku lwa Katonda n'ensi yaffe nze tuliye ku brief ye sinzira no musaza lya Ssaabasajja Kabaka mu North America Kaye Wisdom mwenna abaagala okujja Canada conference ya Mulongo Diaspora Foundation registration zaguddwawo osobola okunsindika ku ka message no nga Wisdom mpa ku namba ya nakato n'enjikuwa nammwe abaagala nga oyagala kujja Canada naye ng'oyagala muntu akuyambako ku application yo onsindika ka message naye mbakuwa abantu abali registered wano namba yange eri 0 7 0 1 49 40 39 tugenda kwogera ku tweet ya Muhoozi bwe mulabanga akakalamu afunyemu akatengo mu musonyiwe kubanga bino ebintu fe abamu tusobola okuba twavaako nga akalamu tannavaako bulungi Muhoozi Kanairugaba Blue Tick fellow Ugandan it is a my solemn duty to announce to you or to announce to you or that we as a nation we are about to have a serious confrontation with the current US ambassador to our country for disrespecting our beloved and celebrated president of president and for undermining the constitution of Uganda zino zabadde mu kwezo tweet ze yakisoso okubatenga ateeka bazi yawaddeyo eno naye ngisome yasepre nation community Andi eyo nabagamba okay soko banyonyole kino egenda okujja
Kati kanzi vunule bidi. Aha, okay, tugende mpola mpola. Hey. Fellow Ugandans. Banna Uganda. It is my solemn duty to announce to you that all that we as a nation about to have a serious confrontation with the current US ambassador to our country for disrespecting our beloved and celebrated president. For undermining the constitution of Uganda. No kutyobola obokulengeza constitution ya Uganda. Echo nnyonnyola abantu ndi mozi yabiwandise. Era kye mbadde mbadde njogera, mbadde ntandika, nti n'ebibuuzo byange bye neebuuza nganze. Sometimes luwenda aba tweets ezimu nga ziri ku mitimbagano. Nga neebuuza, kubanga fena tulinda aba admin. Ono yeye 9 page. Neda, mpola. Nina admin sometimes, oyina admin nawo luluse lumba teka yebintu. Na wezo kwa inadi mini, nabala mpeje zenja wa. Tuka kasa tutiatu wa mtu wa. Ya viteka yo. Kwanga ze o mtu wateka yo vintu adi mini, o wange kwe teka yo orusi wemba mpadde. Mwateka yo chesagala. Walai nyenda mugezi na chesika. Kakalamu, ulirizi. So kusawa zino tugeze tuka. Kakalamu, kakalamu. Uli yako, kusawa zino tugeze tuka kuchino. Nga chuti sizo nazo na. Yali akoze ko disclaimer azije uli nako azije yali akoze ko disclaimer kye mbadde nti wali aina fake abamu te bagogo kwangaza byogenda tubuza kakalamu omusajja ye wandi kitawe yatugamba how sure are you ona kugambye wali omulidde ko nga wa disclaimer nti banange ekyo kyokulumba Kenya sinze na kiwandi sa admin wange wa wadi kwa kulamba wali ola lyeko mu kisuwa wali wawa ndi disclaimer uliriza katika nkubule chini no gamba abantu oyo musajje office jarimu katika nkubule ababa guy to bamanyi teri yo muntu asola kuandikira speech mu 7 nga mu 7 tasoso jisa okay no wa ni atuga tamanyi ya internet ne waba oyo muyaye nawe ne waba muhozi no banga katugambia ina admin asoka muwa kuyisa ambya agenda kuyisa but however tweet za muhozi simu waliwe bamujja ke simu uyo musajja yaze wandikira kati pewo wajjo okumbuza kwecho kwa byo family go confirm zembu nkubuli ogudo debate twankutesa era tabakulimbanga nti waliwo omuntu yeka yeka gwe manyi gwa aina handoze abamuzandolinga kwa baba abantu abasatu okavana ku Museveni sare Jeneti ne Muhoozi ye Museveni aina abamuhandolinga eh kakati na ye omuntu gota handolinga kwezo handoze sare ye tazirina Muhoozi azina yabane simu ye ere ye wandike so yabi wandika kodi kubwe uliriza nkuga gwegendo chibuzo omuntu ye nafetu fetu nane bambega mbisenge byabo okay according to your opinion yabi wandi opinion ni chemanyi ati checho chengamba opinion ni gundi tunakora banna kurembeze komusajja kumwe ya manyi nyagala tugende mpola le omanya yagala kakala sagala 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 gari tini nyagala kugera ku Muhoozi nedda kakala malinga azizika azizika ebintu endo waze ye iyo okay mbya abantu bana banomba manyi kuba nalimba labyeko saleta ina tweet taina ebyo social media by the way aba ku email era sokezo lako na munkekera ubu yakaranga nchikugamba email omuntu agamba nga ntuno sare uno tweetie mboba onsedikide WhatsApp no yako sa email na munkekera waandika ko WhatsApp eba email checha muingira mbongo na kuata kukubira simu echo chimu Museveni aina ba handola na yenga asoka era ezimu bazimu sindika na isam Museveni oyo ochuda che ngamba Muhoozi bamujja kesimu yeye wandika taina wadda handling omuntu yeka Muhoozi gwaina amukuba bifananyi namulabira bumama tali iyo kuba nomwenge gwe yagwera bira okay era tali iyo tebagambanga nemwe kwasa bana Uganda chakwa wino temwe kwasa nga bana Uganda ngo yo musajja atamirukuse nagwe ekigo mbwaliwa wa mama handling amwa waraji waraji oye amwe ne wayingira ali mu legend bitwanyweranga ngajja bwata so nokwenda ku nibaina counter. Okay. Hey. Thank you. Tujja kujewa ne. Thank you for your opinion. Eracho bona sasa nya abantu. Nalebe musiru mukasambide. Omanyi mukasambide ife twa musirikira dda ngako panga speeches za bazungu nezo nomu zine vocabulary. Ife ne tusirika akole amanya.
Wetwala chituitili dekone tuje gwe ya kopi. Gwe ya gami mbo idioti simanyi idioto. Mutuma idioto. Sora nopuka president. Netuka jeo jabi kopa. Netula gomu. Saja gundi lecturer professor. First hand university. Copy. Na agenda kopa. Kungu che namugama ngandia Uganda. Nagambo yon kungu. Baila inakuwena nanga wisdomu che. Namugamba kungu. Mwefu ababasajja bambidde. Baniwe mureta kushoza mwe. Neba kifuranga shumba. Bambala butai na sati njeri kwefu labategera. Fetuba mutisi ya tumulu za tetukula chite tetukula. Nemugamba, by that time Frank Kasumba yali amulimbye chine mugamba programu yo na wawede konga wako limbango kiliza. Na wano kiliza bebe chisiru. Katimbide ya soke chocho geranga limu studio. Wetuala vya achizemu kumukolo, netuja ujari kopa. Kumahiru, mpunzi kabu enti. Evi, tutuba tuvimanyi tusirikachi. Usirisi. Okay. Inza chestama, chini kaka tokugamba familia ya Kabaka. Familia ya Kabaka nzemanyi abantu basatu. Ila sora kwesi ba mako Kabaka ntino chi, nkugamba nti wemba njagala, mpita mujunju, mpita mumbeja gundi, sisa angali ya mboko. Ositakira? Onyo ashali mtu watu mwagaza chibu. Nanti kati olia soro kamamu soro kogira. Mbamu kwasa na mkungu. Nibamu kwasa na mkungu. Kabaka ya ngamba, oyo. Okay. Mkungu ntege. Ila wali. Mkulu kai. Kati tetuwesi wako wama. Kati wentuka kufamile ya Museveni. Museveni bari bari deke wafi ngaba naku. Ngaba kopi. Muzei wange ya kurembera post office ya MPG. Muzei wange genda, muzei wa Bob Wine walakira yali opposite. Nga ya ine chumache mwanyi chona mpiji maoko tatuwa tugende nga ya mga gari wo. Nga ajira kase. Boku mino gashumba biyaba limba mbubari waka. Na uli de gashumba nga limba abantu. Mbubutisaya ine viuma visatu. Kanyo mba rengere mbwenu. Bende batra sa tulimba nga tulaba. Kati osumuru kusei. Na ye kutaji. Kamalize cha Bobi. Kugamba wachi tumanyeba na abantu. Kakati. Wamara bayo ngabagaga bali maokota aba David nga asinga obugaga jaja Bob Wine kwaita warakira ye ine chimache mai no rusozi rona oraba mpambire ngo genda oyo muvee ko kati ati nzija ku tweet ngambe rwachi tubamanyi bana abantu Museveni bajjo okurwana bali balemeddwa very katonga aha katonga kakati abamu bajira waluwe chibira bachi tampambire nga UPC boy basazeko bantu basora kuingira mpiji bekweka wafe for a long time kati so from that angle kwe kubasembere anzewe kugamba nti mwozi ajja wane wandike ebintu bye ne yesabire ndigi ye ne bumama bwe imbanchi manyi usegad osoro kumpakanya okay Remy, yeah. Tugenda kola sheno nga tuwe uliziganya. Tujia kwe uliziganya. Neto ye, kuzizika nyoko tuta. Haa, sigena kuzira. Ti opinion. Njagala. Togera masi. Njagala anze. Tutofu. Mpulireko kusaidi. Modreta katumuulizi. Kusaba mpulirizeko kusaidi yo. Yesemo. Kuchibuzo onawade iye. Yesemo. Guo kaka sote ya chuyo umisajia vya wandika ya viwandika. Anti mipa nagada era, mbushiru. Tubi. Eh era tubitwale tutia kubanga nina abantu abakuyusaje agala tusuno saje bichi byayogera owulira abantu bali concerned olumboti ya America umusaje agala tusa bana Uganda bakakaseba ati anti umusaje byaliko obabya wandika yabiwandika ko otuogera ku adumire je Neremi, ngogena kudamu, yani sose na kusomea neno tweet ya Amerika jivamu zemu, abantu nabajiraba netugenda ya abantu sumuruka. Amerika jivamu. Eyo, eyo kubiri. Tuja jitu kako. Tuja jitu kako. Kakati. Ujirina uo. Uwaji. Kakati mkusoke la dala. Sige wajina abantu pavuma no waitiki, mundika na. Kakala amda. The answer wa Mr. Seguya. Uwaji. Mkwebaza. Neka kani mkwebaza. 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 Mkwebaza omuchi. Mkwebaza omuchi. Mkwebaza omuchi ndo kwa debate yeno. Muganda wange. Gwoso wola otuteka teka. Nemu bumpi mpi ombuzi ze chivuzo nti. CDF ebigambo ya. CDF ya biwandika. Kati okufula CDF. Oba oli kumutendera ogusumuse. Kuba na Uganda mundowoza mubikolwa mumbera yeye neyisa kwegamba backscreening nga gwosukulumye decorum waliwo ebintu byoba tosobola kukola kwogera attention to details yes everything obeera olina ekiranga kiri oli perfection exactly mubufunze kakati okubeera ne CDF kikulu ekyo nga yali ku byokwerinda byeggwanga nga
amansa reckless statements. This is not the first time. Never na Kenya yakola kechintu chechino. Exactly. Nete wali chaliwo. Kati nkulaga anti omukulu alonda alonda abavubi be. Nabawe ebifo olw'okusanyusa abantu abamu naye ng'obusobozi. Kubanga nze nina mukwano gwange bamuyita Mbata. Mbata yasoso kumpereza statement yeyo. Mbata nambuza mukwano gwange Mbata. Naye kubanga ye Mbata nze nagano mufollowinga omu CDF aliko. Ne mukwano gwange Mbata ya mufollowinga. Mbata nangamba mumagezi ga Mbata. Nanga nti omukulu anywedde kasese oba kibuku. Lwaki mukitwala mu mtu direct? Anti kakati. Kati anywa mata. Anywa ki. Kakati wabuza n'ekibuuzo era ekirala. N'obuuza nti emboozi eno yagiwandiika. Oba admin. According to gwe. Emboozi eno eva wuwe yennyini. Okakasa otya? Nkakasa. Takolangayo disclaimer. Nga nange omuntu owa bulijjo nali nga nakava e Uganda same way agent gwe bayita Muhammad Rubega n'atwala ennamba yange eri personal 0752404 iyo ne bajita yange ne sente ezali ku mobile money zonna nakola disclaimer era nziramu okuddamu okukola disclaimer eyo kati bakutwala ke simu esimu ennamba yaliko entumu nze nina WhatsApp yayo. Hey, directory adilina. Hey, direct number. Kati tukulaga nti disclaimer. Disclaimer. Anti kati system eri. Mu Uganda smile communication bichi. Kati bali eri be bajimuwa. Oyo mafia ya ine namba yange wa same way. Kati ono ekiraga nti obubaka bujja bulaga bwayogere byamagezi ense biraba. Eno message bajimanyi kino kye bakola bakimanyi nebe ugusa timu nayo weri click ebikola bino okusa abantu abamu n'okulaga nti bobe bakutensi yaffe bino babikola intentionally naye ate bwamala bwe bakitegeera nti ayokyezza ate ne babijjayo lwaki nkubuulira ekintu kino munkole ekigunjufu oba mu bumanyi nti CDF tasobola kuwandikira ambassador mu capacity ye alina kuba minister wa foreign affairs yaliwo kukuuma ggwanga na nsalo zaalyo sikwogera ebyo byayogera naye kirowoozebwa nti taata baamusaavinze ekiwandiiko kinnamutayika taata ne bamusavingirako n'omutabani ne bajjina abalala abawaggulu kiva ku sanctions ezimu ebikolobero ebimu bye balina mu West Africa ng'era West Africa tuba tutunuulidde ensi eziri mu West Africa waliyo ezo zi Cameroon ziriyo zigundi zi Nigeria zirimu zi Senegal akola dubious deals and games. Are you for real? Yes, this guy is a dealer. Asindika amaje tuina amaje ga kino nakira kankikubuulira oliose n'okimbuza for example kantunule na mu kamera zali enaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi ogwa August 1991 ennyonyi ya Uganda ekika kya lusanvu 707 yava Entebbe n'egenda South Africa ne bagitikamu ebyokulwanyisa ne bagitikka okugenda e Yugoslavia. Ennamba y'ennyonyi eyo yali X5 USM. Bino ndi ku record ndi ku kalamu the answer ne kukaye wisdom anti uliriza kino kiri ku record bino byenjogera nkuwa wino ennyonyi eyo bagikwatira mu Yugoslavia ng'ejjudde ebyokulwanyisa uliriza nnyo ne bagitwala
bajikwatia mu bwengula. Pilot wa Uganda yali ajivuga yagana nti ewedde mu amafuta yagala kuma ne bajitwala akatundu nkera bidde. Naye nokutuuka kati enyonyi bajikwata n'ebyokulwanyisa nengaze ezimu ku nyonyi. Amini ze yagula eza buwingi. Webuze nyonyi amini ze yagula zaalagawa. Emu yakola accident elokabe. Endala yali egenze mu dubious deals ku mulembe gwa Museveni kawenkene. Ebyo tebasobola bibagamba. Uliza kanona kano kankakuwe. Katono nyo. Eriya yagwa ku accident. Nyo yagwa ku accident as per se. Omusajja yali mu Warusi mbi pilot. Ye yakosa interview Janet. Na Janet ayagala kuba hair hostess. Namugamba. Namu hey mujye nsanvu. Namuga tekijja kusoboka kubanga oyina obulwadde 1-2-3. Kakati bano bajja mu gundi. Accident eriya yagwa. Bagamba kyali kigendere. Ate tulinamu ne ba survivor abasabayize. Bamba badawa omwana. Gwene wali gwe wali okimanyi nti Janet yayagala ko kuba hair hostess. Omusajja ono kweyamugamba kino ekirwadde era kati abantu abakulembedde bintu bya kyenda mu gumu kati nga tuddayo wali eri yadda bibyo nesebusibutudda ku tweet kati tudda ku tweet omanyi Janet omanyi kayanja kyeyasabira Janet bamuleeta kati gwe byenkugamba famire ya kati kankubulira kino ekintu Family. Kaya wasanja tuwa yingi la nyuma. Abi no biya. Abesaji. Karika nkuburi de. Nala biye ko muntu omu. Karika nkuburi ya chine chintu. Nala ko muntu omu. Nga balumba sa gundi saha. Saha. Bonobono bloga boye nalemi. Ta ina girlfriendi. Simanyo. Omana wa sare. Mweka. Eyo family ujiraba. Omanyo wabera ni family nga balogo. Mbera mwa abana bozade. Na aba wenga. Ushuri ya chintu. Aba mwe bitambo ni vijana vishi. Family wewa ndogo. Ushuri ya omachenga. Nina chendeta. Ochimanyi ntino kati ochimanyi ntino gundi kingisa okuyamba okwagala omwana woli go bagambye nti oli omwana woli ateredde nnyo omanyiko omuwala omukazi pasayiga nti yagenda okufanga ng'alina omuwala gw'ayagala omwana wa sale bamukuleeterawo osolo mulya kati kangamalirize omukulu agusize nti omukulu oyo ebyo byonna byakola abimanyi ate ne deals ezo kumusavinga lwakuba nti no bote bamanyi protocol enkola gyakolamu kati obuzibu nsubira buva wano buva mu Cameroon West Africa ezibuve yo mu West Africa omusango wa gwe buva wazo omusango nga waguzzamu mu 1952 omuzungu akulinda akola investigations no ba myaka 9 bakusiba Okay. So kati ngamaliriza kino tulindako nti omukulu ono bwamala okuba savinga ensavinga ndowooza yaleese obuzibu kubanga ng'osavinga ba diplomat bwe batyo diplomat yalina okuleeta tulina n'aba poliisi be basavinze be bajjeeko be bamye olukusa okugenda mu Amerika n'ezo documents ezikwatagana ku bantu abali waggulu so kati ambasado ono amanyaga atamumanyi ye William W. Pope yaliko ambassador Guantanamo eyo Guantanamo enseri dedire ensei eri eyawukana ne Mexico ne Gulf Pacific Ocean wabawo ebitundu ebiri dedire kati azze mu nse nga Uganda gwe buno butwiti osubira nti busobola mukanga kanga ngamaliriza tunulira Uganda eno oyina mu ekitebe kyamba kya America kiri wali eri kabalagala kansanga kinene no, kisinga no. Entities zonna para state of body kisinga in fact ne si White House bajita batye ya Uganda State House kijisinga obunene kijisinga okubera nga eri equipped kijisinga okusasula abakozi bayo ndio bane linafe tulina bino mbikubulya abakozi bamba ba embassy batambula mu motoka au mu Kampala nga zina navigator zina system ladder cameras ati uliriza nkunyonyola okumanya ato baba kugamba
bochimi lirako tokirize bana kuba bifana kati tugeze mu byaba kugamba sebo nedda ge mazima twali tusabide wo visa tumanye bikwatagana wo so lwachi bina ibigambo bikubulira tokubira de kifana nyi exactly kemanyise koma ko ambassador tasose kubera ambassador wano yaliko ambassador musenda lange gwatanama egwantanamala aine experience gwebo jewa ate yaliko dana ambassador kumulembe gwa Trump lwakwanjo bino mbikubulira ofune kifananyi gwa kya ambassador experience ja ina gamba siwe ambassador be Uganda ntino wa regime bali ba ambassador eba team bakuwa okukikirira gwanga ngo ina international relations tebakulonda lwa bwagazi kati yagenze okulaba jeno nti ona ambassador gwa threateninga nga decorum nenkola nga siya ino okumudda mu era yayo kyeza natekayo olunaku lwa mande eno Kampala mande sawa satu yesebo tulindirire kye kigendo okukyaba anti kyatuse dasebo kyatuse da olite yetonje kandi kantandike bwenti ngo ina ango ndala program etandise nakati program etandise thank you now ebintu bibiri njagala ogende ogire tumunyega asoro kudda ebintu bibiri bisatu Museveni yase Uganda chobola nagamba abantu nti Museveni simu na Uganda abawakana because njagala history to be on the right side of history nti wisdom mwaina platinum right te mwagamba abantu bitufu Museveni era nze kubimu byennenyo obote yakola video ne BBC by that time nga Museveni arwana Moscow obote nagamba I want omuntu atali mu na Uganda yaja mu Uganda nga refugee arwana atya okulwanyisa government ya Uganda obote new ti Museveni simu na Uganda kati nonye obote bamugamba nomugamba nti ali mu kibira naga bamulekeya jafira yo jafira yo chenenye obote nti yandi badde bakwatagana bonna nga ba na Uganda abalina obuyinza by that time no, yes it's fine ne batandika okwogera nibatandika okwogera mpo nibagabanaye wede tuyina enjawukana naye ate tuyina omuntu atali mu na Uganda ali wanakoze ki atuwe meseje nya kyendeeta okyude kyenkugamba it's on record obote yakola interview ne BBC nagamba bana jukira nagamba naye omusajja si mu na Uganda kitufu is a refugee from Rwanda okiwulira obote kati nenye obote era nze mbulamu bwange nga sinaku nenye obote byakabaka nenye obote obutakunga banne bagamba omulala yenna abe naye si oyo musajja okiwulira kyengamba natuga nti taatawo yekka ibanda mwana kyo njakuwa story ebyo bitu bigamba dda abantu kakuta taberanko taatawe kyoyagala njogere mpa angoyo mpa angoyo eya ono atubadde nti yasuubira biva olutalo nayonna biva ku West Africa eyo eriki amadde mmanyi ozikuyevugambye mbolisi taata Museveni yekayibanda it's okay obanga you can stand with your point it's okay it's okay let's go to our point kakati kati nawo nzije naye wanatoli bulungi wanatoli sumalia bakari ya gundi wanatoli mundasi wawano Museveni alowooza abantu be banabbanja ba ambasada balonda obulungi baani okuba ekyo kikyamu kati ngenda kuleetera ebintu biri nagamba ko ono nawe kankigambe buli tribe eyina abasiru okiwulira kati ne mu banyankole baba westana era waliyo naye abasiru kati omusiru omulaba kubikolwa nga bayibuli weegamba yesu yagamba nti kyolya nokiyingiza mukama si kyekyonoona nawe lwa kyofulumya okiwulira ekyokubiri kati kwengenda okusinziira ndeete nekino ekigambo kinsaki yayimba ekigamba nti n'embwa zaabwe zoogera kati abantu abasinga obo batowulyanga ku luyimba lwa kinsa olwo genda owulye kankuwa amakulu agali mu kino Museveni we bajjira wano nga bonnanga wali obalaba nga tebasanye nakuyimirira mu bantu kyobaolaba tebaalyanga n'abantu naye kubanga babbye Uganda ne batta bannayuganda bafudde bannayuganda ba inferior n'olaba akasajja akatalina nakwogera nga kekoogera kati oyo gayo yayogera polisi omulaba yali munaku mu kitumba oyo naye kati y'omu kubagagga by the way
uyu musajja yajja winanga naye mubuza agagalide myaka ngeji nazimbe bizimbe kati embwaza bwe zogera kitegeeza Museveni bali mbwa nga tebasanye na kuogera mu bantu they were dogs nekati shirika ndeta gwe njia ku tweet nekati kubanga baze ne babba Uganda ne bakuretinga platform okwogera naye okwogera kwabwe kubanga bali mbwa kakati bwe batandika okwogera ne baswala ne munsi endala let me give you an example tosobola kugamba Muhoozi mbu yasomere Sanders sabagamba mbu no yomu kubasema kubanga gwegenda wali onyiga mbu bajeno banna abakola reckless statement katumba wamala yeah, yajirako ne barua yomu kubasinga katumba wamala we mulaba naye eri wogenda wali obakubalira eyasemba mu mwaka guno ne yakulimba ekyo bora Muhoozi yavayo na barua emukurikomendinga Ushuria Nkweli City unaojiteka hiyo ah no nenda nenda unaja tu muzabu kasana yali ne umukuta katembwa zogera anti katuli kumbwa zogera embwe zogera kinsa za gamba neze embwe ziwandika chovola gwe chikwe unsa gwe bado tukaza akazanti ne Muhoozi oba ina handola ya wandike byachiru because ono Muhoozi agena mia actually ali miaka 5 tosobola kutuuka n'ogambo manyi bamanyira Muhoozi aroze ngeri gyasibe Rwanda Burundi n'aba n'obukazi nanywa waraji aroza wajjo kumanyira zino ensi ngenda kugamba gwe kakalamu Katonda nga yakuvuddemu waliwo ebiraga nagamba ka abantu nti Museveni obala bagenda kutuuka be kuba amasasi Katonda yennyini agenda kuddira abantu abakozesa ensobi no one knew nti omuntu osobola kunywa waraji n'olumba America by tweet tebajirumba gwe teraba ku filimu America tebajirumba bonna babantu baba inako fayiro Museveni echachi muyimiriza wensi wakwanga ensi te yakimanya rusty yakimanya te yakimanya thank you kakati no when I na gambi olito yogera don't no it's another picture it's a video oh it's a video yes it's a video na gamba echintu tuli kumbwa zogera olabo musajja Katonda wakera na kuvamu gwaro ne bigwawo ebigwawo nokole ensobi ngabokole ensobi Katonda yinyi yakola ya kuchima kati Muhoozi amanyide zinensize bamanyira nanyu azinyira ko waraje yakoze ensobi nga tachimanyi White House ojiraba that a file number gwakangubulire abasajja bo balabantu babye Uganda olabo babye Uganda obugagga bujja komawo yagambye oyo ambasada ono gwagambye pop yajja n'akola interview ne NBS bwakola interview ne NBS ne bamubuuza lwaki agowa Uganda mwajijja mwagowa naga nedda okusinziza Uganda nga sinajja Uganda nange waliwo human rights abuses okuba abantu n'ayogera ku byazaake zaake yali emupinga agaba mmere mu covid nga Debura ye ambassador Marak nga Debura oli omuddugavu ne bakwata zaake esitegeera omusajja oyo gwe baagala kati America bakwata zaake ne bamusiba mu maaso g'emmotoka nga olaba ebyennyanja ne bamuvuga okumujja emiti yana nga ali mu maaso g'emmotoka paka ku CIA zaake yatuuka azirise gwe omanyi okusiba bwe bati ku CID ne bamuteeka mu maaso mulaba zino emmotoka ezive Masaka nga basibyeko ebyennyanja bwe batwe baleeta zaake namuteeka mu kayumba bugenda okera nga tebunnakyo bagenda okulaba omusajja agenda kufa ne bamukanyuga ensambya zaake singa tafa kati America eyo giraba enoonyereza okunoonyereza kwayo kulwawo naye obamala okunoonyereza nga tonnafa n'oba ava mu kitongole baba bakwetaaga ekyo kimu nalabyeyo abantu abasirwa bagamba nti sha bali abapoliisi abamu bava mu bwapoliisi kakati America eze bakole kochi nga tebagenda nga bali awo America kasita olabanga egambye nti kakalamu toddange waffe ne mikwano gyo n'abaana bo era teri muntu addamu kulagana naye mu bizinensi kankibannyonnyole America eba wanu ekimanyi nti ogyewaabwe ekyokubiri egenda kugamba business zone account tuzisibye eba emaze oziraba nti ozirina sinsiri kwekuba gundi nogaanoga siina account nga ono yeyerusanita mongo bwe yagamba nti muyuke siina account ambasada n'akwata najja n'azireetera Museveni n'ennyumba gye yali yeegana ne bagimuleeta na address kati omuzungu kasitaka era n'agamba nti gwe naawe todda mu America
nemikwano jaba America buungereza bichaba baba gobyeyo ngamba sadawa wano bamutika ne family ye nemikwano je ekyo kubiri aba ye ababana baba basirikale basomereno waffe bonna baba tisse lokwa mwe baba te baba gamba ekyo kusabagaga baba sajja kati nze kugambia ayogera police mbade te mcha yomuku bagaga mu police real billionaires uyo musajja ne akagadde myaka eji enajoka kati bali aba America bamanya bagenda okwetola ne bagamba kaye account zo ebizimbe byo family baba kimanyi byo lwase bagambye nanga lwase bagambye alimbange alimba bagambye jorubuto yaye nanga aliwo kunywa marwa na kusiba ku tikotero kawempe osegere kintu ekyo kakati okudayo ku kino mukama mulungi muhozi bagenda ne bamuwana nti ze good geno simanya ategeera obwongo we because of it yagenze natomera those are signs eziraga nti Katonda yakuvamu kubango kutuko kurumba America. You don't even have an idea America cheche. Muna bawa wano Irani weyai sindi se barista bizaro. Irani ya sose kugenda kata. Negamba kata. Kubanga Irani teyugena na America. Ntitugambi la badia America. Ntitugenda kuba kubi zino mizaro. Teba gweda rune batu rumba sete. Tuwagara rutaro. Kubanga urumba Israeli. America jira omu rutaro. That is the war. Kati olaba Irani nga webe rumba Israeli esoka kugamba kateba gambira ba America anti banete mujeta atete gamba Dubai kubanga Dubai it's a hub for Americans egamba kata katana egamba yeye na ba America na ba boy anti mugenda kuba kuvasa meka paka meka zinone zino mumare wechisukana rutalo olaba Irani super power mbyokuanisa yeye kola bot kati gwa mutami vaina makude omanyi bina ebintu kamba buli tubijemu otubijemu chi nje ndo bano ba franga shumbanga bawa noyo fala muhozi ne bamuwana banange ono jeno banange yakola bajena abayito burungi tubamanyi ezensobe zakola those are signs indi Katonda aba fala yabava amudda ngamba banna Uganda kino Katonda agenda bakoze senso bibe kubebo obate bekubye yako samanga gali batwala ekigendo kwewunyisa nabo obuzukuru bwawe baturaga Thank you.